bujja tetumanyi kye twamukola labo mukaddono bwe bamuyisizza. Government eno mpi, bana bantu batukabiza amaziga, batubonyabonyeza. Olwo ntunulidde ku mawulire, abaana baffe ababwe basoma bo tebasobola kusomera mu ntobazi, kubeera tewali ayagala kutwala baana be basomere mu masomero g'omu ntobazi. Oli mu bwongo bwe n'atalumirirwa baana bassomero bali mu ttaamu wakati bumuna, olw'okuba balina ekitongole ekya climate change ekigenda obawa ssente balage tuli mu kulwanyisa okulwanira ntobazi, bilioni dollars bazifune. Ne bantu mwe mugenda kubonaabona, musimidde omusingi omubi abaana bammwe. Temulowooza abantu babulumijjaabo nti awe bazimba tezaali ssente zaabwe. Ne mumenya amasomero, gwakulira nema n'ovaayo n'oyasanguka, bakubuuza lwaki Starbucks temwagimenya, nti abo baakola endagaano bayinza otwala gavumenti mu kkooti netusiba. Abagwira basinga bannansi basirumwe, abagwira basinga bannansi. Gavumenti bantu mwe temuli bannansi, abatasobola kulowoleza ku bantu bano abalaajana omukadde myaka 85 agenda kwefiira mumutwale ku street Museveni weyita kimazima ddala. Bantu mwe nga mutukoze bubi. Mutabani wa Muhoozi Kainerugaba ali wali munyonyo akagamu geyamuwa amukumire gali mukunyanja, entobazi muzizimbyemu. Mutukabiza amaziga, mutulumiza obujiji, naye mwekuba emitima. Abantu be mugendo sende busega ne mubaza gwaki? Kasoko soko mutujja, munyonyo tujja. Temwina kye mubawadde, temubawadde banka. Mwefuula abalwana entobazi, obugagga bwammwe nammwe buli eyo mwagira mu ntobazi. Sebalamu ali wano mulwera asima musenyu. Projects za Muhoozi Lwera basima omusenyu, mu mateeka omusenyu gukirizibwa. Matia Lwanga bwanika, nawe mukatuli kimunangi wamazeemu amaanyi, wefuula alwanire wa Sudiru. Sudiru yakuwa miliyoni 4 nova mu nsonga eno omubakomo we wa Kiso. Matia Lwanga bwanika ojjano mu kamera nwana n'abachina ne bakusetinga n'okivaamu nokwewunyisa nnyo. Sudiru Paleria emunyonyo okuspiki resort yakuwa miliyoni 4 n'omubakomo we wa Kiso. Ne basibawa ne muva mu nsonga, era wefula tebajja bisibawo bichi olumala ne mulya ssente. Omunaku n'abonaabona abasajja Sister Rose Michael okugamba ebigambo bino, embeera gye tulimu abantu bano batukoze bubi nnyo. Embeera gye tulimu batulumizza ennaku, tetugenda kubasonyiwa. Sister Rose oli mukatuliki, ndi mukatuliki, oli munaddiini, naye Museveni akabiza abaana. Abaana b'abantu bali mu makomera myaka 4. Ye abawe bannatasha bamuwoza abalaba bageza amatama bageza amabina, n'agamba ya Rabbi abange baabo. Naye Olivia Lutayo omwana we kikyalowooza Machete olw'okwa munnange tebabawagira tubateekeko agasango. Ebikolwa ebyo tulina obyogerako, kubanga nze Katongole okubeera wabweru ne ŋŋaana okwogerera mugandange Faustine Masaba mba kyendiko sikitegeera. Naye ono Omunyarwanda yajja okutta, okuziikiriza n'okusaanyaawo abalala bali mu ssente
kanso kempo rubaka bunu omukuru amuulire mukuru mpuga buno bubwe ulira liranye mpuga ulira abaliranye mpuga abedi bwanika banange miguwa mujiteke wala amanda makadde dagala mumuwa mazaga nyogogo musajja asobola kubwa pulesa ne tumufirwa mpuga nakulaba nze ndalabira ddala ng'okutte mu firi fezi nayo ogw'okuba nze wano mperekera bagwa ne kuwa obuwagizi bwange nti osobola kumbe nali kusindika magombe wempuga werinye mbujagula abedi bwanike yesimba okubwa pulezidenti n'olemererwa n'okufuna 1% ne famire yenyine teyakulonda nga nawe werega mujagula wali wabasobola jagula nyo wano ye muwozi abasigadde mutuuze engalabiza mmwe wali jagula nyali mu biseera bye mpuga nakulaba nga werijja mwatugambe Masaka tajja kusobola wadde okufuna omuntu omulema mpuga z'abadde omuwagizi wonnambeemu naye weewunye nnyo okuwagira ntya ng'obadde towagira gavumenti nali nkuwerekera magombe ekibadde Masaka okirabye naye teweetuga emikisa gikyali mu nsi eno osobola okukwata ebitaano by'abannayuganda n'ofukamira ne weetonda n'omala n'okwata ensawo yo n'ogenda ku Internal Affairs ne munno bwanika ne mufuna passport ne mbatwale Saudi Arabia si mwe abagenda okusooka okuba ekyeyo mpuga abedi bwanika si gwe agenda okusooka e Saudi nabira gyali Judisi babiri ejaji bonna baali babakanga mmwe si mwe abagenda okusooka okuyitamu ogezaako ewalala ogezaako ewalala Uganda bweba etuuse okukufundirira bw'otuuka n'okuyoya obutwa ng'omuntu gwagamba nti ajja kukuŋŋaanya bantu b'e Masaka akikoze totuuka kusalya ewa butwa my brother mpuga z'abadde akuwagira n'abedi bwanika mbavuddemu mwakwata mu feri fezi omuntu yesimba okoneko kwa pulezidenti n'otaweza 1% omanyire kyagulanya tulina okukkiriza nti kyagulanya ali mu biseera bye tumuteke ku abo abali mu biseera byabwe nze ky'ova olaba we nayikompeya kyagulanya mukompeya linga gwe mmanyi wanamusobera ali ogu gye n'omuwoozi abalala bonna bakootakoota mugaalu munda naye gaziraki empuga ebigoyegoye teeka wala bannange basajja bajja kwetuga abasajja bajja kukubwa pulesa ekibadde Masaka nkirabye nze sikyawakanya maanyi g'abantu nakkiriza soko ulire omanyi mpuga obatunulati nsawero nabedi bwanika obampuga atunulati musajja wange nabedi bwanika naye nga bannayuganda twogera kino nakiri ebibadde Masaka mubirage ayadivaize mpuga nabedi bwanika okugenda ku Internal Affairs bafune pasipooti bagende bayiyeeko ewalala kati Uganda eganye kubasika kasanti monadde nyendo Masaka nze ndabanga mwabali ku bayi bayi ne temulinda kuwemuka ebitaano bitono nnyo bitusaasaanyemu nze ndi bubi mpuga ndi bubi mpuga ndi bubi vaamu omutima omukodo ye mazima gennyini kakati ne mwozi naye talina kyasobola ku ekitiibwa Bobi Wine president talina abo amwozi bonna bavede vede kyalina kyebasobola ulira mpuga nali sikola mukolo gwe Masaka era nali sikola Thanksgiving bannayuganda bulijjo mpuga atiisatiisa ne Bobi n'atyamu nga Bobi alowooza w'amaanyi nti bwe yagenze Masaka yeetadde ku minzaani talina maanyi wadde mpuga kiraga butaba na maanyi nze nina research Masaka ye flop of the year Thanksgiving kansooka nkuwa mwino katikiro wa Buganda batula mu lukiiko ne bamugana ogende Masaka katikiro bagana mugana ogende Masaka ne bamugamba olukiiko olutwala katikiro binasobola byogera kabaka wange owebweru ng'apaayiriza olukiiko olutwala katikiro bamugamba togeza n'olinnya e Masaka katikiro ne bamugamba tetukulaba ki kuba katikiro si yeyefugayeko olukiiko lwammengu lwamugamba tulinnya ki e Masaka katikiro n'ayita mpuga
Na mugamba mpuga tukoye ebintu bino. Kwanga motivu y'omukolo yali akwetondera Kyagulanyi. Na mugamba mpuga lwaki towetonda? Motivu y'omukolo yali akwetondera. Kwanga na muganda na Mengo jetwesiba Mengo jemulowoza nti mabega wa mpuga. Eyagala mpuga yetonde. Eyama ti mpuga yakola ekikyamu. Naye nga bonoono bano omwana nti yobajja ye waffe. Kibajja wajja ku radio naawe mula. Ompulya bulungi. Naawe mula ogamba bajja ki? Katikiro kenyini mu meeting eyo yagamba weekitiibwa mpuga nti genda weetonde yeetonde le bantu bino ebintu si bya Kyagulanyi era gwera ompulira ku radio zino ensonga si za Kyagulanyi kubanga logikale nti Bobi Wine bakufayo kukolamu batyo kyebakola mpuga Nuupu yandiswadde Nuupu nayo bandigira bengabali b'enguzi munaye katikiro ng'agamba zi sigenda kukola ki kujja ku mukolo Archbishop ng'ateekawo etteeka bino nonkuwa byama bajja eka yabadda byekulira byama Archbishop ng'abagamba nti omukolo ogutali mu chaaki ogenda kubeera mu kisaawe sijja kusaba era wabaddewo okusika okw'amaanyi wakati wa kereziya ya chaaki n'okusindika emisinoori bamuyita misinoori misinoori yabakolevo ki wabali abawaamaanyi misinoori yabawaamaanyi kati engeri gye bawangira Archbishop ng'alina okuteekayo representative naye Archbishop yaganye ogenda ku mukolo gwe because Archbishop yabagamba omukolo gwasse guli mu kkanisa sisobola kukola ki bayina kuteeka mu kkanisa bayina kuteeka mu kkanisa byono byamatalaiza bigga nze byenjogera mu Uganda byange nzekka Archbishop teyalinyeeyo ababaka ba Nuupu abaakubadde mu background bagamba mpuga soko okubemu drive otulage momentum nkulaga obuwi bw'abantu nti mpuga bwe yakuba drive yava Kampala drive anti yatonera bwati eruka yakubunyama n'atula emayoga bweti nga teri muntu nange nenkaaba tewali bantu mpuga yamagamaga bwati bwe yamagamaga mukatunanga alaba motoka ye ekino kitiga oba olampuuga nze profesa bajjo byenjogera byange bitwalo babikola eki era nsobi mpuuga gyakyasinza okwejjusa kukola drive ulira omanye ebintu bino tubibagamba temwagala biwuliriza nze mbira nsanafu nja babuulira amazima kati sooka ulira gano gona thank you so much okubeera ne muganda wompuuga fesitwaze kuba sikiri mikwano gye ekirala bwe yali ebitaano bye wetiko muki naye nga politiko jja ne yampuuga yawedde era mpuuga nkuwa amagezi noonya Yoweri Museveni akuwa bwa minisita yawedde buganda yamweganye katikiro kiyazze katholiki chaachi yamweganye Archbishop Ssemwogere kiyazze my favorite my bishop Juma teyazze ulira ababaka bogamba nti bewaleta mu paliamenti aba Nuupu mukaaga bebazze manyi n'emiswaswangule givaayo ne gikubuulira bw'otawulira ulira uganda mwena simanze masi ya simpuuga ndako mpuuga kyayinza okukola kufiirizayo bobi babaka batono asobola okukola alayansi mayina agenze ne profesa agenda kukola alayansi ne NRM eyenkukutu mu alayansi eyo bajje nga bazze kubba bululu mpuliriza bulungi wano profesa we mbanjogera wano njagala mwena muteekawo logiki tumbaumba bannayuganda muli ku radio biiti kati bw'akola alayansi ne NRM siteeti erina amaanyi okwogera ne ba returning officer okwogera ne byabakama n'emuwa media coverage n'emuwa ba DPC n'emuwa ba security nga Joyce Baagala bwe yeesimba emiti yana n'afuna obululu 10 kasita bafuna obululu kwe babbira ne babba obululu ne badda maki kubanga kati kankuba bwino omulala gw'otomanyi Museveni ayagala kuleeta mpuuga ku bwa sipiika kubanga yakuwamu ngi ne tayibwa ew'enguzi Museveni mpuliriza nti nze profesa ate profesa waba nze nakuwa bawumba tuutu Museveni ayina ekintu kyabala ayagala kukwata mpuuga amufuule sipiika wa paliament nga tayibwa yaliwatayiwa FDC amongi teriwa FDC kakati bwakwata mpuuga namufuula sipiika wa paliament abaakubya amongi ne tayibwa n'abaletamu omuntu atabaddeki ku kisanja ekijja kakati mpuuga kyabala era abannamasika mwebale kwebeereramu muba kumuwa mileage na momentum bino byonna byandibaddewo Museveni yandowooza nti nonza omuntu omuntu fayina amaanyi gaki kubanga kati Museveni teri bwe baali mu meeting ya seeke yabagamba mpuuga mumuleke onalibu Kiwanda yakingamba fulema yalibu state mpuuga mumuleke yabagamba mpuuga mumuleke katukoledde bulungi
Ubiwulira obate mubiwulira. Ulira nono. Ono musasule ulira baperegesi be. Kanze twaje ebuka. Ekimu kitwaje yo ebuddu. Tobuza buza mwana ko. Kama mimi kuitwaje ebuddu. Ekisoka Buganda, Uganda. Peto ze kibuzo chake. Bade nonya. Ebade nonyo mu. Ebade nonyo omuntu. Asobola kuwembeze n'obuvunaanyizibwa eri eggwanga lebatwa ate tubadde n'abasobola okuwendunaabetutumu tukatutomeza mwami mpuugatumeza mwami mpuuga ensonga eri nti omukwembeze owobuvunaanyizibwa twamufunye wetuuabaana Mpuuga bano be bakusudia ba mukaaku ne bavuga akyali waffe amaanyi oyina ne bagamba osobola n'okola drive kye wasanga gw'okimanyi ku mutima era okiraba embeera gye bakuyisaamu. Mpuuga nze nkulabula muganda wange. Ze nkugamba walabye ekyabaddewo kyonna era ggwolowooza munnange nti bakuwalana naye munnange bw'otuli ono Abedi Bwanika olaba n'ettaaga yali mabega kankulage wano ttaaga ogiraba nga tasobola kulaga nti yategese omulaba bwa amaaso omulaba omulabye oyo ttaaga ogiraba yiyo Erina mabega. Ogiraba. Nga alabye. Maye bino tuli bagamba. Bangi temwagala biwuliriza. Mulowooza. Tuli mu katemba. Newe tulaga agenda beera wazibu. Fabamu. Twalengeddewo dda. Era omutima omunafu. Ogenda kusanga obuzibu amaanyi nze nkubuulira kuba abantu katulaba abantu ba Kabaka babano babavuma buvumi neera abantu ba Kabaka message yaabwe. Osala kamla lipireri ne timu ulira ndoze kyomukiwulidde naye abaganda kyemwinokola mukimanyi kyemwinokola ki mukimanyi
njamulirize lwaki abagamba nti Kabaka ali bulungi, Obuganda buli bulungi, bino bino bibasanyula. Omukopi atambuza Kabaka affe Museveni. Eto mukirabi njabba wa kirala. Buganda w'ekitiba Charles Peter Mayiga yategezezza Obuganda nga Ssaabasajja Kabaka bw'atamanyi ku nsisinkano y'abamu ku bataka abakulu ab'obusolya gye baali mu kulembeza eggwanga General Yoweri Kaguta Museveni n'ebyo byonna ebyakkaanyizibwako omwali n'okubagulira ettaka okulanya. Waliwo abamu ku bataka abasisinkana omukulembeze eggwanga lino era biyitiŋŋana nti yabagulira n'ettaka ku luguudo lwa Kabaka Njagala okumpi n'embuga enkulu. Ebyo mubiwulidde. Ebyo mubiwulidde era njamuulye ne Museveni kyayogera. Wulira wulira bw'ayita Kabaka affe. And I was telling him that he was telling me about their issues. I said, no, we can support you if the cultural institutions will add value to our journey of the other two missions. Unity for prosperity, unity for strategic security. So if you are kingdom. Olide bwayogera. Nina bino nawe mubuyebuze nga mwagala okukuba kyagulanyi. Yakwa injonokeze. Yo yaya sikula abarangira. Ano abataka. Nabajje mmengo nabatwale Kampala. Je batayinayo hayira kayona. Kabaka wali. Katikiru wali. Olukiko weruli. Abataka webali. Siwe bantu abanawo. Olu president mkulu kwa president. Ereo ya kutwala wabanga simu mutabuzi ereo kwa Kabaka n'Obuganda wakiti ya soka wa sabata. Mubiwulira byonna omanyi bwetujja ne tubibagamba temwagala biwulira naye nze mmira nsanafu ogwange nkukola naye kye mbagamba kiri ekintu kimu nti mulina okwebeereramu era ne wetulaga si wangu nze mbabuulira era omuntu yenna atakiraba ogenda ku kifuuwo kizza munda ekyo nkibagamba Ssaabasajja Kabaka.